bwa kabaka bwa Buganda nkulamusiza ko sebo nenyabo webale kujye ku mirako mukama mulungi wano ku mbuga enkulu ebulange mmengo obudde bulungi ddala bulanga mirembe myerere musajja wa kabaka birimu ye matovu munna kalungu munna buddunzi kalidde okutuusaako programu eno olutindo ngesaawa eno mu lutindo olutindo lukuyunga ku byabulimi lukuyunga kubeera musigansimbi lukuyunga okukuuma obutonde bw'ensi atenga bw'ofunamu ne bannaffe aba Bangafi Agro Forestry abasangwane wakiso kukubeereryamu ku kitebe kya disitulikiti ekizimba okwali Centenary Bank Bangafi awaawaawaawo we wali ekitebe kyabwe Bangafi bano bakola bingi era ebingi bibakola basimba ebimu ebibira bagoberera ebintu ebyobusika ebyali byabula okufuna obulungamu eri enjuyi zombi naye ndina omukadde wano muwonge Vincent Kasozi y'omu ku badayekitaz aba Bangafi kamusaba ababuuzeeko ate tulabe na kikyatuleetedde onaku olwaleero ensekula bulungi mukulu abantu bakube ku ndala sebo neyanziza mbalamusaako bannaffe abatulabe eyo ate era ne bannaffe abatulaba abatuwulira obuwulizi mbalamusizaako mu linnya lya Mukama waffe Yesu Kristo ne mbeebaza lw'emirimu gye mukola eyo egiyamba obulamu bwammwe n'obw'abantu bammwe giyamba obwakabaka bwa Buganda okweyongerayo okutuuka ku ntikko ate ne giyamba n'eggwanga lyammwe Uganda amanya bagogeddeko Kasozi Vincent Muwonge okuva mu Bangafi zize wano okwongera okubojiwaza ate n'okwongera okuwaayo ebirowoozo gye muli abantu obadde weerabidde oyongera okujjukira tituli mu nsi yaffe tetuli baddu era nga buli muntu kimugwanidde okuba nga alina omulimu gw'akola ogumuyamba okulamula w'atudde kwesalirawo kyayagala okulya okwambala oba okubeeramu ate n'ekyo kyanaalekera abaana ate n'obusika bw'abannaabwe abaliddawo tuva mu Bangafi Agro Forestry Uganda Limited, Bangafi Company Uganda Limited and Bangafi Shopping Center. Naye olwaleero tugenda kuteeka essira ku ngabana ey'ebyobusika akaleega biki akabeera ku ngabana ey'ebyobusika. Wow. Ate era mu kijjukire nti tubajjukiza nti omuntu bw'aba n'ensimbi tumugulira ettaka ne tumuteerako ekibira ate ne tukirabirira wano masekati gafa aga Buganda mugwanga Uganda. Ettaka lino lye tubagulira tugula ettaka lya Mailand lye tuyita ettaka ly'obwannannyini era ne tukukolera ekyapa ne tukikuwa ffe ne tusigala nga tusimbyeko ekibira ne tukirabirira okukuuma obutonde bw'ensi okukuwonya obugagga obw'ekiyita mu luggya bwe tugandi yali mugagga emyaka ebiri mu gwokusatu yali mwavu bw'ogula ekibira mu ffe ng'oguza ettaka ne tutekako ekibira beera mugagga mugagga abaana bo ne baba bagagga abazzukulu bo ne baba bagagga kubanga tukola ku bugagga obw'ensikirano olwaleero twayagadde ate twongere obbojiwaza ku ngabana y'ebyobusika twogere ne ku ngeri akaleega bikya akali mu ngabana yaabyo sebo mukulu birimu ye Katonda bwe yatonde abantu n'atonda n'ensi oluvannyuma lw'amataba ga Nuuwa Katonda ensi yasalawo abantu okugibalangirirako okubeera obusika bw'abajjajjaabwe okuva ku jjajjaffe Ibrahimu Katonda yamusengula awaali bakadde be abantu be n'abantu abalala be yali amanyi n'amutwala mu nsi ye gye yayagala okumulaga era n'amulangirira okubeera jjajja w'abakkiriza naye n'amugamba nti ajja kumuwa obusika n'amugamba nti tunula mu bbanga ezo z'olaba emunyeenye empitirivu n'abali kuvaamu bwe balifaanana naye buli gy'onoogenda onoobanga mukisa ate n'owoonaolinnya onoolyangawo naye biribeera ebintu by'abaana bo n'abaana b'abaana bo n'atulangirirako omusikisa ng'abantu era kye tuva tugamba nti beera mukisa n'agamba nti oliraba abaana n'abaana b'abaana bo ebigambo bino Katonda yabireeta biyigiriza abantu ndi abantu bateekwa okufa nga balese ebintu bye balisikira bafa ne balekawo abantu ne balekawo n'ebintu abantu abaliddako bye balisikira era wano nkubira abantu omulanga mwenna ti buli muntu yenna ali eyo kimugwanidde okumanya nti mu nsi mwali ng'ataddewo omutwe gw'omuntu
Ate kwa kuwa lese muntu mune musi. Ate kwa kubanga inaka akoze kaalirekele umuntu oyu. Chibi nyo enaku zinomba denge zako kubayigiriza. Nti abajaja faba soka abali wo mirembe jagwa. Bako lebi nitu binu. Abalala babi webua. Era nabayigiriza nti abantu babera nebi nitu binu kuhita mitendera mingiko. Wali wo ababi webua. Obu webua. Natural love. Uluo kubanga basi ngani buange yesi mwe batu demu ya abwe. Ensi bwe yali egabani bwane bagamba ndi ebyo byammwe. Fe wano bwali bagabana Uganda guno gutundutundu ogwafu ogwa Buganda twesingana ffe tugutuddemu. Hii Abaganda. Iranga guina kuba gwaffe gwa Buganda. Enteseganya ye ngabana bwe yabaawo ne Buganda Buganda eyita wano. Busoga eyita wano. Ankole tolo n'abalala n'abanyolo muyita wano. Ate n'aba amambuka bayita wano. Kati ffe ne twesanga nga twagwa wano. Kakati ne tufuna ogutundu guno. Gwaffe. Era tugwerangirira ko buli kiseera nti ffe tuli bantu ba Buganda. Tuli mbwa kabaka bwa Buganda Ssaabasajja Kabaka alamula. Ekyo kyatuweebwa tolina ngeri gy'okiggyako ddembe lya bwebange wa Katonda yatuteeka wano. Naye ate mu ngeri endala Ssaabasajja Kabaka ng'amaze okukwata ebintu ebyo, obwakabaka bwa Buganda nga butudde era waaliwo okuweebwa. Nti abantu abaali bakola emirimu, abaali baliraanye, abaali abaganzi, abantu abaali okumpi ennyo n'engabana ya Buganda nga weeri. Ate nabo baweebwa. Ng'abantu. Bugatti gundi bamuwadde mailo. Gundi yika bisatu bwata. Ekika kya gundi bakiwadde, ekya gundi bakiwadde, sinzizo bali wadde. Zino mbuga. Kyovola babulijjo bwe twali tulwana wano twagamba nti mailo akenda tukeetaaga. Kubanga twakamanya nti mu ngabana ey'oluberebere kaatuwe wakaffe k'abazzukulu twali tukeetaaga. Deni abantu bwe bamala okuweebwa, abantu ne batandika ate nabo okufwa. Abaweebwa. Kakati abaweebwa bwe batandika okufwa. Omujiji omulala ne gudda. Omujiji omulala gutandika okufuna obusika. Kubanga ku mberebere abantu tebaafunanga bafunira mu busika. Bafuna mu kuweebwa, ne bafuna mu kuweebwa. Ne bafuna mukusika, ne bafuna mukupakasa oba okuguzibwa. Kubanga ekiseera kyatuuka okuweebwa ne kukoma. Obusika kye kintu ekitakoma. Obusika omuntu okuva lwe yateekawo ekintu n'azaala, ne gwazadde n'ateekawo ekintu n'azaala, ne gwazadde n'ateekawo ekintu n'azaala. Bwe kityo obusika bugenda butambula okuva ku mulembe ogumu okugenda ku mulembe omulala. Nafe tuli basika baba. N'olwaleero ffenna abatudde wano mu studio tuli basika baba nnaffe. Nze kamwa kwogera nasikira Petero Mulindo akanywa mu gule jjajjange. Ng'omuzzukulu. Naye mu busika obwo nyinza okuba nasikira ekifundikwa naye era tewaabulayo yiikeemu gye bagamba nti akaswazi nti bamuwadde yiikeemu ey'ekibuga. Obwo bwe busika bwange bwe nagabana ku mailo ya Mulindo. Ate ne mmala awo ne nsikira muwonge kyali si kitange. Kalooli. Mulindo akanywa mugule oyo yaine ekifundi kwa kya Mulindo akati netika n'ekifundi kwa kya Mulindo netika ebifundi kwa bimeka era nawo nobawo kyogaba atawo nawo era nembawo kenkekejulawo ndo lwokuba muwonge yali asikira Mulindo atenga naye yagabana kati ata ku mujiji gwa muwonge nange ngabana oyinako omugabo yeyikaze kumi ze yaleka mu baana be era nange naganda omusika wange atwalangako eyiika etya kati ebyo byonnange zaako okulambulwa n'okulaga ekigambo bwe tuba twogera ku busika kifaanana kitya. Bwe tugenza tugaziwe eno abantu ne baguza bannaabwe. Kubanga ensi yayala. Omusajja yagaba ne mailo ng'ali omu. N'afa nga azadde abaana munaana. Abaana munaana ne bagigabana e mailo yiika lukaaga mwana nga buli muntu alinako yiika 15. Oba 12. Oba 8. Oba 8. Omu n'azaala abaana babiri, omulala munaana, omulala basatu. Katono w'omu oba owababiri n'aba ng'alina yiika 15. Machabu ayavu wala nafuna obuzibu naga ntunda kesa tunoguza ako munywanyi wange. Okutunda ne kujja nti omuntu bye yagabana bye yashikira bye yafuna atuse n'okukekejulako aguzo omulala. Era ekitali kibi. Era wano mu Buganda singe ye nkola teyajja y'okutunda. Abantu bana abaliwo bannaffe abavudde awalala tebandi baddewo. Kubanga fonna tetwandifunye mukisa guba wabuwi. Naye abazze basikanga basikira ebintu bino baatuuka ku mutendera gw'okutundako. Yes. Kakati mu lutalo luno abantu ku mirembe egigize gibeerawo ne lutuuka ku mulembe guno ogwa Ssaabasajja Kabaka oguliwo olwaleero lunadi muwenda mutemi w'okubi. Abantu baaze mu bungi.
Kyomusajja gwenjo keddeke ya gabana nga Uganda gabani bwanga aliyomu nafune mayiru walero bo muyimiriza wali yeka omuwadde abamulike mabega abantu abamusimbe mabega bawere ebikumi bina yes neba nayenga mukiserecho yali atya omu naye kati bali bikumi bina abantu bade ebikumi bina bonabe batunulide mayire muje ya gabana ya gabana ha endolito kakati awe wava akasamba tuko endolito ne mitawana ejireta Bangafi okuyingira mu gabana yebyobusika kubanga waliwe jambia na jorozi vwayo olina ayagala keke jule munne na jola ngudule ko bulago lwachi kubanga olwalera roza ndiye yani badagazide mu byachi tawe kubanga ye yashika mze musika wayo na sani chazi kakati mwabana abalala mukakane bandi badde bakakanye ku lwoku bibage ndo kutunula nga yona sani chaza kutundeke yika makumi asatu azikuziza kalangu kaga asatu azituzi atenga dembeli atenga dembeli kubanga musika na yo rwalero ebimu ku bintu betu yigiriza ndi amateeka gagenda gasese tukakubanga edda bakabaka bwa Buganda nga bwe bufugane government ya Buganda nga yefuga ne Buganda Land Board ye kisere ekyo nga yera muli ebyettaka abasika bayina obuyinza bungi amateeka gagenze gachuka nti omusika yalamulwanga munono nalamulwa ne mu mateeka na yennono yalinanga amanyi manyi nga baba kulangirira ndi gwe musika wachaze bodda yeka gwoi nokugabira abantu banobunna okusinzira kulaini eyo kati olwalero omusika abeerawo naye nga n'obuyinza obwogaba tabulinaako wadde akatumu nebitandika n'okwawula kakati omusika ne bagamba ndi osikidde musayi omusika osikidde musayi naye ate mukuluwo oba mutowo yagenda okubeera administrator addukanye mmaali addukanye mmaali ne mubiraamo nenaku zino tubiteeramu ddala omusika wange ye muwonge naye ate matovu anaalabirire mali yange n'okugigabanya yenna matovu ne rubega abo be balabirirange mali eyo lwaki kubanga bano basoma ne kumateeka gundi mulamuzi kati abo bonna baana bange n'olwekyo naye ono omusika wange temumutaata aganya namye bwenti ebintu byange byonna ebyobulamu byenkoze sigabyeko n'ekimu ngalekawo ekigamba nti ebintu bino tabigabye abiresawo kati olutalo lutandikira tata yakola ebintu n'alaama ng'alaga musika n'alaama ng'alaga abalira muli mali naye teyabigabanya n'alekera obuyinza bali ababiri abaligabanyaki emmaali naye njagala ojjukire ndi ono gwe balekedde okugabanya emmaali namatovu mulamuzi jaji mulamba avuga emmotoka ya mipiira bwegiti emijimu bamuwa omusaala omwezi obukadde n'obukadde kati ye talina nnaku ku mutima lwaki batu tewali na lwapapa kugabanya bintu yaga ababireke yeba mulabadi tata yagambe bintu byete tubitata aga yeba mulabedi no mulaba kitwala ki akadde kakada toli rubega gwe baamuwa akolera mu America na ye yasoma kumanga tata bwe yawerera abana be banone basoma bulungi naloza tino kulamula ebyo busika bakola ki basubula ne waliwo nakachwa waliwo nakachwa waliwo narubega ne yiga wali waliwo yiga abajiera waliwo bilimu ye abobo olutalo lwa Museveni we lwajira tata yalita nabatuusa mu kusoma kakati baakomawo bo baavu naye bali mu kika kimu mu famire emu ekulemberwa abagagga omulamuzi n'omuliro oyo akolera mu America naye yasika w'ekifundikwa yafuseko ekifundikwa ali ku lujja kwazalidde bazzukulu booli mukaaga kubanga ye yakoma mu kya musanvu n'envunza zimuluma envunza zimukuteko kubanga ne bidda amira kakati oyo tamanyiddwa kubanga yayonooneka era bamubalanga muki nanti alokechulako wali naye ye musika ayagala osalako wano olubayi agenda yiwo ku mutima asobole okuyiwa ku mutima alene bali abaana abatana bagenda kusomera batwale kuki kusomera omulamuzi agamba ndi bavwe kabo bayonooneka batamivu nzizo kubayigiriza no balamula nti eteeka kulu erya Uganda eriyitibwa Succession Act liwo obuyinza omwana w'omufu yenna obanga mutamivu obanga yasoma obanga teyasoma obanga yakafuuka kasiru obanga musimbu kasabeera nga akyali mulamu tanazikibwa liwubawa obuyinza bwakyenkanyi mu ngabana ebintu bya kitaawe oba ebyannyina oba ebyajjajja tewaliwo wankizo era gwe wandibaze ng'owenkizo ye musika naye taba na buyinza bwewa bamuwa ebintu ebibye byateekeddwa gabano bayiika ttaano ate ne bamuwa ne 1% eyiye ng'eyasikira kitabu ba administrator tebalina nkizo bo baweebwa buyinza kusayininga kulamula kugaba kakati netteeka libadde lyogera nti omuntu ono alina okubeera n'obuyinza buno emyezi mukaaga
Adeo awabire ebintu byonna ebyomufubye yaleka mu bungi bwabyo abirageyo. Omwaka gumu omulala ne babimuwa aberenga amaze okubigabanya mu baana b'omufu. Abantu bafuna obuyinza ne batwala emyaka mukaaga nga tanyeganga baana b'omufu ku bintu bya. Kati ekyo ne kivaamu ettemu. Oli najja n'agandi oyo atutawanya wanga debanga dene mugagga ffe tatufaako ne bamutega mukubo ne bamutijula bomu oba ne bamukuba ejjinja. Oba ne bamutega ku mukolo ne bamuwa empimbiri. Arudde tatutawanya ffe tuli babu yabera mu America ajja kunonga yaze mu mukolo gwa banne. Kumbe waliwo abasatu abamwetegekera ndo oyo atulwisizza okugabana. Asibye enkulaakulana ffe tuli babu bo basoma tata yatulekera ebintu tebabituwadde nga bamutega nga bamusiikira ekibumba. Nenyaffe namwandu nga bamusiikira ekibumba nga bamu alowooza baganda be bamwaniriza nnyumba sajuse. Kumbe alidde empimbiri. Agenda koka autu ne mikwano gye migagga bali muka autu banyoka kya yeyo sawa nga nyeze ekire bibiri nge situka ngabongota gunda afunye mwawo kizibu zibaa abamutwala nakasero nakasero tasoboke India amuntu se India ndiye kibumba kyonna kya sanyaladde kalabika yali de food paizo agenzo omusajja omugezi omugagga naggwana agenzi olwokukere yabaganda bi okubagabanya ebintu byobusika bya kitabwe nabo basobola byagalira. Bangafi kye yavevayo ne gama tinedda. Fe twatekawo kampuni ene yambeko. Kubanga n'abantu okubimanya obumanya nga bwe bikolebwa kibadde kizibu nnyo wano mu Uganda. Era Bangafi nze nasoko kuwandisa kampuni eyamba ku bantu bano. Kati nakati oliwo. Mu 2010. Nakati oliwo nosomesa. Nogarere kindeeta wano nze siri administrator general. Nedda. Toli loya. Nze siri loya. Ate era siri koti. Naye nze ndi muntu eyalengera ewala ng'entugga. Nengamba abantu bange abantu baffe bataagulwa bafiirizibwa banyagibwako ebyabwe bibula olw'okubanga okumanya tekuliiwo. Ekyo kye kindeeta ku BBS Terefayina ey'obwakabaka bwa Buganda nsomese nnungamye abantu bave mu butamanya buno. Oliko BBS Terefayina omukulu gwendi naye ye Kasozi Vincent Muwonge. Omukuba directors aba Bangafi Agro Forestry Uganda Limited abasangwa wane wakiso ngoyambukao kitebe kya district kukizimba kwali Centenary Bank ovunanzibwa bwabwe gwe bawa tak bawa sente ne bakugulire takayika namba ne bakusimbira kemiti gwo salawo nsala jya miti gino gine egisereka nsala jya masanyalaze nsalawo bambawo gwe mulimo gwawe ate n'okulungamya ku nsonga y'endooliito eri mu busika. Ekibuuzo ekyenzijira mu ddakiika esigaddeyo nga nnya. Bangafi endooliito we zijja bwe bajja abo abaali mu kuleereŋŋana mwe mutandikira wa nga n'ettaka erimu bawoza tuyita wali kafe ne kali ne ku mukooko we kuli oba ne kuki kukigasiya kiri mwe mutandikira wa mumu banonya balerengana. Bangafi Company Uganda Limited tubanonya. Eranga bwensomeseza wano ku yobwakabaka. Yes. Abampulira bampulide eranga bayina ebizibu ebifaanana bwebi. Bingi. Naye ffe twasalawo ne tugamba nti abantu bano nga bwe tubakwawuliddemu. Waliwo omulamuzi ne looya abali mu America. Ne engineer. Naye ate waliwo ne bana abazaalira ku luggya abantu ne babanenya waliwo bali abatami n'abalala. Tebalina busobozi bwa ssente. Kampuni eno eyaffe eya Bangafi yebateera mu ssente. Sente zikola ebintu binoweza abasaveya za kutambuza biwandiko bya kooti za kulayira za kufuna nira za kufuna certificate no objection za kusaveyinga oba okwerula za kutema atemamu za kukola byapa byabagabanye abaana bagundi buli omwafuna ekyapa kye ebyo byonna kampuni yaffe ya Bangafi Company Uganda Limited ffe tubateera musi bavu tebalina sente banga tebalina mwe mufunire wa ffe tufunira wa fera olw'okuba bakuŋŋaanye kubanga omu kubwa asobola okutambula najja kubanga ffe tusangibwa wakiso wano ku Hoima Road ekizimbe ekyavaako Centenary Bank era omu bw'atambula najja n'atuuka ewakiso n'agamba bannange nzize wano ndi mutabani wa muti aba yaba yafa yatulekere yiika bisatu kajja ge maokota maze emyaka ebiri esatu ffe bannaffe tebatunyega nze ndi mwana wa Nalubega yanzaala mu bankima naye bakojja ffe tebatunyenyaako bagamba nti abaana b'abawala tebafuna awo ffe we tutandikira ababangafe ne tukuŋŋaanya abantu bonna abafamire eyo ne twogera nabo ne bamawaggali bonna ne bamawaggali ne bw'oba ayina emmundu ne bw'oba pulezidenti nga Museveni naye ng'oli mu byabusika omuyita ssebo tukuyita
Kubanga feteka terina gwe lirekayo mukulamula mbyo busika. Na yatu funirawa. Kyabantu banonga bamazo okutuula ndi yika zino zili bisatu. Zili bibiri muata. Nefes tuina sente. Mwete muli na sente. Na yene bali abazirine era tetubakiriza kuzituwa. Kubanga bo bazituwa mukereja mukandi bali baba wadde sente. Ngamwekirira nya. Tukiriziganya kwaka akatonoke mugendo kugabana. Ne mugamba anze nja kufirizibwa yo kanono tugatte. Kuyika zina atano batwale ko yike mu babbi. Zisasulire misoso jonna kubanga buli muntu abamazo kuteeka mu mungiri fanana bwito. Fene tukolanga te tuli nawe tuwe kubira. Kuyatuwa omulimu naba nebe bavunana bonna tubagata kubanga bana ba muntu watya. Tetuba akogwe tugamba ni gundi yewenkizo tumutiti bya wabula tulamula bwenkanya. Netugamba nalube gofunye bibyo namatubwe bibyo ifunye rubege bibyo ifunye chabo bibyo ifunye omusiko ofunye bibyo namwando ofunye bibyo ebyapo babiri munana ne tubikola nabana ba muganda wafe yafa babo abana ba muganda wamwe yafa ngatena yate ko kufuna kubanga tejeza muganda obwa abayafa ye yava ku mugabo gwa kitawe nedda yaleka wabana be era abana be bajja kulai neno nabone basubulu gaba yafata zadde Bwaba yafata zadde wano wafe muganda abana abasikirwa muganda wange bwafata zadde nsobolo musiki bayinza okulonda mu bana bange ne bagamba ndo mwana wa kasozi abasikira lubega oyo musikira agabane mali ya lubega ajifuna naye naku zino abakulu babande baganda ngabo ya musikira musikizi katumuweke hii kazi nendala zo natu zitwale nedda mwere bakaka mumuntu we mpalo mutika ekifundi kwa chiwomuntu mumwedo obuyinza bwe byobugaga byakolechi alamule nolwekyo Bangafi tuyimirirawo mungiri fanana ngoomba bakowola nti olwalero amateeka agafuge ngabana y'ebyobusika mu Uganda gachusiddwa chusiddwa nnyo Muganda wange meda diluwega sego namu na mateka hapa ndewa. Na ye rabu watu basaba bongero ganyo nyola abantu no gamurungula. Kupanga nawa koba negulo namu labio kutivinga. Minister. Kada mateka geta katu tande mwabu wairo. Mwaba teka mwabu wairo na ye abantu bafaba nino kuruwa nilidomu mtu wabuli njoba sirise. Abantu abaleto obuteeka teeka obuveeno neno nga parliament tennaba kubukkiriza. Banyigiriza. Succession act yekyusiddwa. Amateka na polisi ebiteekeddwa awo mu ngabana y'ebyobusika mangi naye abantu baffe tebannabagamanya. Mategeeza ekigambo kimu. Ti Bangafi Agro Forestry eno Bangafi gye mbadde njogerako y'ebyobusika bagiyita Bangafi Company Uganda Limited. Yetengeredde ya Luganda Buganda ne Bangafi Agro Forestry naye eno mpisa y'obuyisi. Ekindeeta wano ye Bangafi Agro Forestry Uganda Limited. Mujje tubagulire ettaka tubatereke bibira ate tubirabirire. Mujie tulondolenga bana y'ebyobusika tako bali ababula kona yenga mwama nyati kitabu yalina fetulino nyayo najeridi netuliza bawini namba bali bali babake era tulirondola ntumayandi bali babako enamba ze sim enamba ye sim esoka eri 0750 533 musanvu munana emu eyo enamba ya Airtel ate ya MTN eri 0780 musanvu nya musanvu emu 5 4 6 Eze namba bozikuba ko obomfunye. Bogenda ku WhatsApp kwezi. Bogenda ku mitimbagano. www.bangafi.com. Eyo ye website yafe bojichala ko byonojja kubisanga. Kankwerekereza. admin@bangafi.com ye email yafe. Tusange wakiso wali mu kibuga olugudo olugenda ku kitebe kya district ekizimbe okwava Sentinel Bank ojja kuba otufunye. Bagaliza be munjagaliza saba sajja kabaka awangale. Sijja kusuka kao, akadde ke kako katugende mu nteeka teeka endala musajja wa kabaka abirimu ye matovu katonda abakuume saba sajja kabaka awangali.